ba mayors mwenna abakulembeze mwenna mu mitendera gyonna mbasaamu ekitiibwa era nga nsanyusa okubalaba olunaku olwaleero kama kwogera nze Nabukeera Hanifa omubaka wammwe ow'ekitundu oba bendubendu ly'emikono olunaku olwaleero ndi musanyufu nnyo okubanga kino kibaddewo okukyaza minisita waffe ow'ettaka ate nga kyekizibu kye tuyina mu Uganda yonna siwanuuka era njagala okubategeeza nanga wano wendi nze minisita wa shadow human rights mu gavumenti eri erindiridde era nga ntambula mu bitundu ebirala ebitali bya Mukono naye era owuliriza ebintu ebivaayo n'ebigambo ebivaayo nga tebyawukana nnyo ne ku by'emikono n'olwekyo olwaleero ensonga eriwo yaabya ttaka era njagala okubategeeza nti honorable minister njagala okutegeeza bano b'olaba bonna bonna wano mu tenti be banyigirizibwa era baakedde ebirango twabiyisizza saawa emu kitundu baabadde ng'abagenyi baatuuse dda kitegeeza nti abantu bano kye baliko bakyagala era balindiridde okulaba ki ky'obaleetedde bannaye nga sinaba kugenda wala honorable minister ono nze menta wange ndi mukyala munnamateeka era nga minisita ono siniya wange era nga yeyantendeka mu by'amateeka n'olwekyo mumanyi bulungi nnyo mwesiga mwekakasa nekyagenda okubagamba nze nkimanyi nti nno mujja kuva wano nga munnyonnyose obaoliawo nga bigonjeddwa ebizibu byetuze nabyo naye nze minisita ebyange ngenda kwanjula wanjuzi kubanga details bano abantu bano be baziyina naye okuwa preamble y'ebizibu bye tuyina wano emukono esookera ddala ebyapa bingi nnyo ebituula ku ttaka tuyina wano Buganda Land Board ne tubeera ne Land Commission ne tubeera ne District Land Board bonna basobola okutuuza ebyapa ku ttaka lyerimu awo abantu ne babanga ono azze nga alina ekyapa agamba ze nakifuna mu Land Board omulala n'agamba Land Commission yampaliizi n'olwekyo ebintu ebyo byanjawulo ng'era tekisoboka mu mateeka okubanga nti nno ebyapa bisobola okubanga bya boards njawulo oba bitongole byanjawulo nga byonna bitudde mu kifo ky'ekimu ekyo era ojja kubiwulira ne tubeerawo n'obuzibu bano bwe bayita ba musigansimbi bangi nnyo muno bazze Mukono eno eriraanye Kampala kituufu era nga yeegatta ku Metropolitan naye tekitegeeza nti bweyeegatta Kampala ate naffe ne tusenza ababbi tulina obuzibu nze mbadde ntambula naddala ebifo eby'enjawulo mu Mukono muno era ng'ensonga zino minisita naziroopakoko mu house ku palamenti floor ya palamenti ezimu zaagonjezebwa era nga simanyi abantu b'ennamatabo bawe bali wano naye twalina investa gwe baali bayita benkunda oyo yajja n'abamagye n'abateeka ku ttaka n'agoba buli muntu n'asaawa emmere y'abantu ensonga ezo bwe nagenda zanjula ku palamenti ne bankwasa honorable n'abakuba bwe twazikwasaganya naye oluvannyuma eky'omukisa omulungi investo no oluvannyuma yakkiriza okubasetolinga kati agenda kubawaako era bali mu nteeseganya banawe bali bajja kujja bakunyonyole ebisingawo ate era beinvesta be bamu tulina Nagalama Town Council nabo webali wano abo bo bakuba bakube tebagoberera biragiro bya mukooti njagala okubuulira waliyo kye bayita court orders naye kooti bw'eba eteeseewo ekiragiro njagala okubuulira ne baba bakuyita ani olina okigonjera naye bano be tulina bamuzigansimbi tebawa respect court orders mukama waffe era bebyo ebimu ebituleetedde obuzibu abantu ne babasiba nga babasibira ku ttaka lye babawangaddeko ne bajjajja be nga kwebali
kugamba n'amalalo gali awo tebalina wa kugenda. Kale ensonga eyo ojja kugiwuliriza era ojja kuwulira abantu bo nga bakikugamba. Kakati ate era nga sinnagenda wale, tulina obuzibu bw'abantu baffe aba gavumenti nga beenyigira ne ba investors okunyigiriza abantu bano. Olwaleero nina wiina era ngenda kuwa report nga tuli nabo wano tutudde nabo nabo bazze kuwuliriza. Nolwekyo mu mbeera eyo nze report gyenzijja okukuwa nga mmaze okola research yange olwedde nga nnako ekitundutundu kyakyo tujja kutegeeza ate tulina ne evidence bulungi ng'era abo wansomesa ebintu bino toyogera tomala googera oyogera ng'olina obukakafu ate nga olina n'obujulizi. Nolwekyo ekyo nakyo kuba kati omuntu bw'ava eri najja aloopa mu ofiisi ya gavumenti ng'oyo yennyini eyakoze ekikolwa n'oli ddala nayambibwa atya. Nolwekyo mu nsonga eyo nga tonnagenda wala minisita tulina okulaba nti tutuula mu arbitration kuba ebintu bino ebimu byetaaga okutegeera nti abantu bwe bakolagana nabo oyinza obutateekako maanyi mangi naye n'oba ng'obabuulirira engeri gye balina okutambuzaamu ensonga zino they have to be neutral tebalina kugwa ku side ne side balina kubanga bakolera bantu bali abawansi si kwegatta ku muntu eyavudde gy'avudde najja nabbetako kandi naye n'omweyungako ne baleeta ne poliisi kirungi nnyo ba DPC we bali wano era institutions zino nazo poliisi ofiisi ya RDC aba bantu abo batubonyabonyeza nnyo ku ttaka kakuli ate buli wamu bwotambula entunda kabanga lyekugoberera bwetuza olukiiko mulwaki olutuuziza ate nga obonyola nsonga z'abantu. Nolwekyo abantu bano abatambula aba gavumenti abakolagana ne ba investors bannaye atabo kyekizibu ddala kubanga ate webeega tabali kwegamba obutuuliro tunaabujja wate tunaloopa waani era ng'abantu abo nabo tubalina mu documentary tujja kubaanika gye bujja kakati ne tubaayoko ne compensations. Wanejuzi wano twabaddewo n'ettaka akale liyitibwa okubanga ttaka lya railway naye ng'akuliko abantu ofuuza abantu babaddeko ebbanga ddene naye ze kyensuubira amateeka nti toyina kuliraana railway oyinakukko akabanga k'olina okuba ennyumba yo weyina okubeera oba gwe ettaka lyo we litandikira naye mulimu abamu abagoberedde amateeka ne tufuna abantu abazze bakompensatinga abantu 500,000 emitwalo ya aga ataano kakati emitwalo ataano ne babasayiningisa n'ebintu nga tebabasomedde nandagaano n'okusayininga ekiwandiiko ekyo kitegeeza nti no baabikoze mu kimpatiira okugobawo abantu nga tewaliwo omuntu gw'oyinza kompensatinga emitwalo ataano ebbanga lyamazeewo awo kati olwo aba atandikirawa abo nabo compensations ezo nazo zeetaaga okutunulamu n'endagaano ze baakola oba ze baasayiningisiza naye obuzibu obuliwo bannaye batuuze bannange temmala gasayininga bipapula kale ate amateeka gayinza obakwatirayo bw'osayininga oba osayininze kitegeeza nti nno bw'oba tonnaba kusayininga sooka osome ekiwandiiko ekyo. Nolwekyo abo nabo tubalina be baakuta amavumbavumba okusayininga ebiwandiiko ebyo. Kakati ina ne bishop wali wanaze wano ajja kujja yeyogereko naye era kitegeeza nti nange kanzibe ku bigambo bye ettaka ly'amachaachi n'emizikiti nakyo kizibu waffe wano Mukono honorable minister abantu bagenda ne benkrochinga ku chaachi ku ttaka lya chaachi aye ne lufuuka olutalo abasiraamu nabo ndi musiraamu nabo ne abayingirira ku ttaka lyabwe ate olwo nalo ne lufuuka olutalo tuwalabana n'emisango wano mu kkooti ate kasita omusango ogenda mu kkooti mbabuulidde emyaka na myaka naye nga entalo eziri ku kyalo abantu beetema n'olwekyo obutemu bungi nnyo kulw'ensonga z'ettaka era nga ensonga eyo bishopu nga bwaliwo sigenda muwanda bigambo mukama ajja kujogerako n'olwekyo minisita waffe ku bigambo ebyo byenjogedde era byebizibu bino byowulira tebigenda kwawukana ku byeŋŋambi byebizibu byetulina wano Mukono
Elanga abantu bano baibade baine nyota nyingi nyonyo. Ngeraba kulindirira okulaba ntino ugawa kusolution. Nze mbadde simala era ndi musanyufu nnyo nti mwena mukunganye kubanga nze district yange nene bakuyite eno ne bakuyite eri ne bakuyite eri ne bakuyite eno kale oluusi oluusi abamu twabatuukako mu budde naye bwe mwawulidde omulanga mwebale nnyo okujja era nsuubira munaagenda okuva wano nga mufunye ekituufu obaoliawo nga mutegedde n'engeri gy'engeri gye mulina okwekuumamu n'okuba ku ttaka lyammwe mukitege kakati n'olwekyo njagala koma wano kubanga bwe mumulaba ono kyeyanga nyimiridde nakitegeeza ngo bakazira naye nga olunaku luno tirabadde lwange olunaku luno lwammwe era olw'ebigambo ebyo njagala okubebaza okujja n'okwebaza honorable minister waffe webale kujja okutuwuliriza n'abakulu mwenna tulabe tino tugonjola ensonga z'abannamu